Waliwo omusuubuzi attiddwa enkyaleero ku luguudo oludda ettororo mu ttawuni y'e Busia. Ono yattiddwa ekiro bwe yabadde adda ewaka ng'ava mu masanyu ga ssekukkulu. Isabu Kusuba, abatuuze abakedde be basanze omulambo gwe mu kitaba ky'omusaayi nga ne feesi bagikubye nga tefaananika. We bamutidde mita 7 okuva ku poliisi y'e Busia era nga waliwo ne kamera enkesi omuli eya poliisi n'ez'obwannannyini. Mu ttawuni muno okweyiiya nensanga nga bakugamba nti waliwo omuntu gye baatidde wali nange kwe kuvaayo nziruke nzije ndabe omuntu gye baaseeyali kati ngenza okutuuka wano ndaba omusajja we bamusiwano bamugyeyo eri kunakanyo bamuleese wano bangala naye ku sheeru yabadde mbw abasimayi mu saakaasi ne bamukuba ekinya sima bakyakola bamukubye ekinya ne bamukuba n'afa butuufu bakyokola bawadde nnyo beetu mu ttawuni muno. Ate ne mu ddwaliro lya Busia Health Center 4 tusanze omusajja ali ku ndiri naye ng'agavubuka agabadde gakutte ebijambiya ng'amulumbaganye ne gamutuusaako ebisago. Mugongo n'akagundu yo kati mu kifuba bakita n'asikamusiso ebijambiya n'agamba nti oyo munge ne budde oyo n'atera omutwe ku mutwe nakwala ginye nankuba okuba. Omulala gwe twogeddeko naye mu luggya lw'eddwaliro lino abadde yakafunamu ku maanyi naye nga yalumbiddwa abasajja ekika kyekimu ne bamukuba nga baagala okutwala eggaali ye. Banyimiriza ngaabo kati mumagaki ati twagala kigaali ngaali yamubayange egaali yange ne bankuba nema ku gaali ne bansika nema ku gaali yange olaba. Bano bombi babadde baddako akawungeezi k'eggulo. Abatuuze balumiriza poliisi mu kitundu kino obutafaayo buli lwe bagiroopera abavubuka bano abamanyiddwa obulungi mu kitundu. Kamera weeri ne poliisi tetuyambye otwawo complain eri poliisi poliisi bakugamba bagamba twagala ogende otulage muyayo omukuomu. Poliisi ekisooka babayayo bwe batuusa obulabe ku balenzi wano mu tawuni egenda kuyolawo abantu nga 10 babata kasita ate bayola bali be bamanyi nti bagenda kukwata ono avaamu emitwalo ago 2. N'owali omusango gwonna teyingirawo kubanga kati sooka poliisi eno eri wano abaana banaabirabwa abakola ebikolebwa banaabira ku poliisi wenyini emmanju waabwe kati ekitegeeza poliisi yakolagana n'abantu abo we bamanyi. Mu ddwaliro lye limu erya Busia gye tusanze Esther Amuge ng'ono bba yamukakkanyeko n'amukuba emigga emizibu ng'amulanga kubaliga. Poliisi ezze erabula abantu mu kiseera kino okubeera obulindaala naddala eri abakozi b'ebikolobero abayinza okubatuusaako obulabe mu kiseera kino ekya ssekukkulu.